Leero tugenzeeko bweru wa ggwanga gwali kugwa ku Red Zone TV naddala nga oli mupya nja kusaba soko subscribing ku channel eno kwata kade aka notification aberenga to missing nsonga yonna ekiro ekikeseza lunaku olwaleero ebyo byolaba si bimuli ebyo byolaba si fireworks wabula mizinga ballistic missiles ezikasukiddwa okuva mu ggwanga erya Iran okudda mu ggwanga erya Israel. Ngenda kuzaako emabega ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi guno gwe nnyini gwe tulimu ogwokuna eggwanga erya Israel lyagenda nelikola obulumbaganyi mu ggwanga lya Syria nelikola obulumbaganyi ku embassy ey'eggwanga erya Iran. Jukira olutalo olugenda maaso mu ggwanga lya Syria si yerulwana yokka wabula waliwo kye bayita Allied Forces amawanga ag'enjawulo nga gayambako amawanga era agamu bali mu kwekuba mu ggwanga erya Syria. Kakati embassy emu ey'eggwanga lya Iran esangibwa mu kibuga ekikulu Damascus eky'eggwanga erya Syria yalumbibwa n'ekubibwa amagye g'eggwanga erya Israel era mu bugenderevu Israel era neevaayo neyeewaana ng'etegeeza nti ffe tukoze obulumbaganyi buno. Mu bulumbaganyi buno mwafiiramu abasajja ab'amaanyi ennyo mu ggwanga lya Iran, abasajja ab'amagye ab'amaanyi abaali abaduumizi b'amagye ab'oku ntikko ku sayidi ey'eggwanga erya Iran. Ntegeddeko nti eggwanga lya Iran nga terinaba kubanga likola obulumbaganyi bwe likoze ekiro ekikeseza olunaku olwaleero baalabula era ne bavaayo ne bategeeza nti eggwanga lya Syria tuteekwa okulikuba awabi, tuteekwa okulyesasuza ne tubeera nga ate naffe tuteekawo embeera. Amawanga mangi gavuddeyo nga gali ku sayidi eya Iran wano nga sinaba kubanga ntuukawo njagala okutegeeza abantu abali mawanga agaliraanye sayidi awo amawanga nga Jordan amawanga amalala gonna agaliraanye sayidi awo agaliraanye eggwanga lya Iran agaliraanye eggwanga erya Israel. Bw'obanga olina chance osobola okubanga evaayo neddeeka osobola ogikozesa, bw'obanga tosobola kuvaayo olina okubanga weesabira kubanga embeera si ya bulijjo. Olutalo lwandibalukawo essaawa yonna. Ekiro ekikeseza olunaku olwaleero eggwanga erya Iran nga bwe lyalabula lyalonkinze emizinga egikunukkiriza mu bisatu, emizinga gyabadde bisatu asatu mu gumu missiles ng'ogaseko ne drones ezeevuga zokka nga zigenda kubanga zihitinga oba nga zikuba ku ttaka ly'eggwanga erya Israel. Basindisa emizinga oba missiles bisatu asatu mu emu wabula Israel evuddeyo neetegeeza nti nga bakozesa Iron Dome eyo system eya anti-ballistic missiles eyo system ebaka emizinga egiba gikasukiddwa mu ggwanga lyabwe system yasiibye eri bize era okusinziira ku mawulire ku sources ezimu ziraga nti Israel yakozesezza akawumbi kalamba akasente za $1 mu kiro kimu kyokka ng'egezaako okubeera ng'erwanagana n'emizinga Israel gye yakasuse. Ku mizinga gino ebisatu asatu mu ogumu emizinga 185 egibanyiddwa nga kamikaze drones gino gyonna Iron Dome yazikubye paka wansi. Emizinga 103 out of 10 ballistic missiles Israel yasobodde okubanga ezikuba n'ezissa wansi. Emizinga ezimanyiddwa nga cruise missiles gyonna 36 Israel yagikubye emizinga 7 okusinziira ku sources balaga nti emizinga 7 gyokka gye gyasobodde okukosa oba okutuusa obulabe ku ttaka ly'eggwanga erya Israel. Wabula eyo process yokka eyokozesa system eyo gy'olabaawo emanyiddwa nga Iron Dome ey'okubanga egezaako okukuba emizinga egibagize nga bagikubira mu bbanga osobola ogiziyiza okubeera nga tegituuka ku bantu ba bulijjo nga tebakosebwa. Kigambibwa mbu Israel yakozesezza akawumbi kalamba $1 billion okubanga bagezaako okuzikiza emizinga egyo gyereme kubanga gituuka ku ttaka ery'eggwanga erya Israel. Kakati ekindeesezza eggulire lino n'okwagala okulaga nti eggwanga ly'aba bannayuganda bali mawanga ageetoolodde sayidi awo naddala eggwanga erya Jordan. Ensonga yiino eggwanga lya Jordan erikulemberwa omusajja amanyiddwa nga Kabaka Abdallah II nga liyita mu musajja aduumira ejje ery'oku ntikko ery'eggwanga erya Jordan amanyiddwa nga Major General Yosef Huneiti. Baalangiridde ne bategeeza oluvannyuma lw'okuba nti emizinga we gyabadde giyitirawo emizinga gy'eggwanga lya Iran wedda giyita waggulu w'amawanga ago, ne bategeeza nti obwengula bw'eggwanga lya Jordan babuggadde n'agamu ku mawanga amalala agali sayidi awo baggadde obwengula bwabwe nga bagamba kabasooke bagalemu okusobola okwerinda embeera eyinza okuba nga eddako. Wabula amakya g'olunaku olwaleero basobodde okuba nga baggula obwengula bwabwe. Major General Yosef Huneiti alangiridde n'ategeeza nti eggwanga lya Israel oba eggwanga lyonna eryetegefu okutuusa
obulumbaganyi oba obulabe ku ggwanga erya Iran baliwadde ebbanga obwengula bwabwe abagamba bo ffe tuli betegefu okuggula obwengula bwaffe eri eggwanga lyonna eryagala okubanga libukozesa okusobola okubanga bakola obulumbaganyi ku ggwanga erya Iran. Jukira Jordan olwebeekulaze nti ekwataganye n'eggwanga erya Israeli nga sinaba kubanga neeyongerayo njagala okutegeeza nti luno luba lutalo abasobola okujjukira ekyaliwo mu Second World War kino kye bayita Allied Forces oba amawanga okudda ku sayidi z'amawanga. Jukira already luno bigenze okubaawo ng'olutalo era lubindabinda. Waliwo omukago gwa NATO gino emikago egitondebwawo ze zimu ku nsonga eziviirako olutalo okubeera nga tetusobola kwewalibwa. Omukago gwa NATO omuli amawanga ga Bulaaya n'amawanga nga United States of America n'amawanga gonna agali ku sayidi eyo Bungereza n'amawanga amalala muno mulimu Bufalansa, mulimu eggwanga lya Germany, mulimu amawanga nga Denmark, mulimu amawanga ag'enjawulo. Kati ate sayidi eno waliyo amawanga agali mu mukago ogumanyiddwa nga BRICS eyo BRICS ekyo kigambo mu bufunze ekinyonnyola Brazil, Russia, India, China n'eggwanga erya South Africa. Wabula nga bano be bamu abafoominga omukago guno ogumanyiddwa nga BRICS. Wabula nga omukago ogwo guyina era nagwo abaguwagira nga bagamba ffe Russia, China oba Brazil wagwa wetugwa. Kati omusajja oyo yaduumira amagye ag'eggwanga erya Jordan bamuyita Major General Yosef Honeiti yaduumidde oba yalangiridde n'ategeeza nti obwengula bwaffe tubuwadde eggwanga lyonna eryetegefu okukola obulumbaganyi ku Iran nga mukozesa eggwanga lya Jordan ffe tuli free. So kati bannayuganda abali mu bibuga nga Amani ky'ekibuga ekikulu eky'eggwanga erya Jordan, waliyo ebibuga nga Zaka, waliyo ekibuga nga Irbid, waliyo ekibuga nga Sahabu, ebibuga bingi nnyo ebirimu bannayuganda abali sayidi eyo. Amawanga ag'enjawulo gatandise okukoowoola bannansi baago nti muveeyo oba bwe batonagendayo totawana kugendayo. Eggwanga lya Russia lyafuddeyo ne liwoninga bannansi baalyo abagenze mu ggwanga amawanga gonna agali mu Buwarabu akwetolola sayidi awo. Kakati gwe munnayuganda bw'obanga olina chance esobola okubanga evaayo oba contract eweddeko osobola okubanga ovaayo kubanga amawanga ku sayidi zino zombi amawanga ga NATO gali mabega wa eggwanga erya Israeli, amawanga ga BRICS gali mabega w'eggwanga erya Iran. Wabula nfunye amawulire ku ssaawa eno yennyini nga galaga nti Iran etegeezezza nti obulumbaganyi buyinza obuteeyongerayo wabula kubadde kulabula eggwanga erya Israeli okubeera nti teriddamu kwetantala kuzannyira ku nsi yaabwe oba ku bannamagye b'eggwanga erya Iran. Wabula nga oba ozzeeyo mu history y'entalo oba mu byafaayo by'entalo ku lukalu luno oba ku nsi eno ojja kitegeera nti alliance zino ezibeerawo tezisobola kwewala lutalo. Kwegamba ensi okulonda sayidi tekisobola kuba nti kiremesa olutalo okubaawo oba kyekimu ku biyinza okupushinga olutalo okubanga lugenda mu maaso. Omusajja Ayatollah Said Al-Khamenei akulembera eggwanga erya Iran yalangiridde n'ategeeza nti ye mwetegefu okufaafagana n'embeera yonna ate nga abamu ku bakulembeze abamanyi okwetoola ensi yonna omuli Vladimir Putin akulembera eggwanga erya Russia ali mabega wa Iran nga kuno kwogatta omusajja amanyiddwa nga Xi Jinping akulembera eggwanga erya China era nga naye alaga ali mabega wa Iran. Kuliko omukulembeze Kim Jong-un akulembera eggwanga erya North Korea naye alaga ali mabega w'eggwanga lya Iran. Kuliko omukulembeze akulembera eggwanga lya Buyindi ono naye alaga ali mabega w'eggwanga erya Iran. Eggwanga lya Israeli lirina abakulembeze omuli Joe Biden akulembera eggwanga lya United States of America, kuliko Emmanuel Macron akulembera eggwanga erya Bufaransa, kuliko eggwanga erya Bungereza, kuliko n'amawanga amalala agali mu mukago ogwa NATO. Jukira olutalo lugenda mu maaso wakati wa Russia ne Ukraine luno lukyagenda mu maaso terunaba kubanga luggwa. Kakati ate olutalo luli e Gaza, Israeli ng'egezaako kuba Gaza okugisaanyaawo. Omusajja amanyiddwa nga Benjamin Netanyahu abadde ayagala kurespondinga mu ssaawa 48 wabula Joe Biden ongeri gye kiri nti America yeeri mu kuwaga eggwanga erya Israeli oba yeeri emabega wa Israeli bo bagambye ebintu tubibale mpola mpola tugende mpola tosooka kurespondinga. Abasajja bagenze okukola olulumba nga beetegese emizinga 300 n'okusoba nga kwogase ne drones bavuddeyo ne baba nga bagivumirira. Eggwanga lya Iran weriri obuuka amawanga agali awo okubeera ng'otuuka ku ggwanga erya Israeli gye bakubye kubanga Iran emizinga bwe badde bagikasuka. Kuliko amawanga nga Kuwait, kuliko amawanga nga Iraq, kuliko amawanga nga Syria, kuliko amawanga nga Jordan, kuliko amawanga agali sayidi eri Azerbaijan n'amawanga amalala. Okutuuka eno
ewali Irani. Embeera bwetyo bweri amawanga gatandise okuba nga gakowoola bannansi baago okubeera nga badduka mu bitundu ebyo abasobola. So kati gwe naawe ng'oli munnayuganda ng'olina obusobozi obusobola okuba nga ovaayo kugambye oba contract eweddeko oba ekintu kyonna ekyefaanyiza bwe kityo osobola okuba nga ovaayo embeera neeba nga ate tekusukkako. Ebintu bino tujja kuba nga tugenda mu maaso bwe muba munteredde mu comment section bwe muba nga bina amawulire gano ganaabakolera ffe tumanyi engeri gye tusobola okuba nga tubikutuusaako ebigenda mu maaso side yawo. Genda mu comment section ombuulire oli ttiimu ki, oli ttiimu Irani, oli ttiimu Israeli. Jenna bwe naalaba nga muweze tujja kujja ate tubeere nga ensonga eno tugisoosoottola.